All right, ETV Uganda, Word XP is my name. Thank you so much for watching. Yonna nje musinzira okubanti mutulaba mwebali nyo mwebali yeddala binje bigenda maso. It's a long time tubadde mbadde mbuzebuzemu ne mbadde ku mirimu gya ggwanga nga nina byenkwasaganya bingi nyo bugenda okubanga mumanya ebibaddewo ne byengenda okubatuusaako. Thank you guys for keeping it logged on ETV Uganda. Bobali mpya, kindly subscribe. After subscribing, click on the bell notification button. Binje bigenda mu maso, binje biliwo naye ekisinga okwennyamiza n'okumalamu buli omu yenna amaani ky'ekyobulwadde obwa coronavirus, obulwadde obwefuze ensi yonna. Bwatandikira China, yoga yoganga busansanidde ensi yonna. Ndowooza bwe tudda mu East African Community, it is only Uganda etana registeringa yo cases eyo muntu alwadde oba alina coronavirus. So nja kusoka nokubagamba nti baganda bange, coronavirus is real, it kills, so tubere bagendereza. Let's try to take the health precautions. Tunabe mu ngalo, abalina emirimu wetukolera tukozesa zi hand sanitizers. Let's avoid okukwata abantu mu ngalo. Let's avoid handshaking. Tufune nose masks, tuberenga kwegamba, tugezaako kwewala ekirwadde kino. Olunaku lwa leero luwaliriza ne omukulembeze w'eggwanga, His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, n'avaayo n'ayogerako eggwanga State of the Nation Address on COVID-19, obulwadde obwo abasinga bayita obwa coronavirus, naye nga mu lulimi olulala baluyita COVID-19. President Museveni avuddeyo n'ayisa ebiragiro. Tuyinza ziyita biragiro oba president decree, kubanga semateeka amuwa obuyinza okuyisa ebiragiro ebyenkomeredde okugezaako okutaasa bannayuganda, era ng'akozesezza obuyinza muno n'abaako ebintu bingi byalambulula. Ekisooka mukyo atugenda kusooka tumenyeeko, all education institutions have been closed effective Friday. Leero zijja ennaku z'omwezi 18 lwakusatu, enkya lwakuna, ku lwokutaano okutandika n'essaawa 6, abaana bonna abali mu masomero okuva mu nasale, secondary na buli wamu balina kubeera waka. Nga kino akikoze nti nno beewala abantu kye bayita social distancing, abantu babeere nga tebabeera wamu. Nga bumanyi nti essomero abaana babeera mu kibiina 40, bodda ku masomero ga yuzi klasse zimu zibamu abaana 2 and so on. So bakikoze kino nga kigenda kumala ennaku 3 nga bwe beetegereza embeera. All education institutions have been closed. University ziggaddwa, masomero gonna ga primary secondary gaggaddwa for 30 days until further notice, nga government ne health ministry kwe bagezaako okwetegereza embeera ya coronavirus nga bw'ebeera etambula. Ekiragiro ekirala ky'ekyokuba nti ebbaala ziggaddwa, era baganda bafa abanywa omwenge, abalina ze kirabu, temugenda kuddamu kunywa mwenge. Omwenge ojja gugula, amaduuka gayinza sigala nga magule, naye ojja gunywera uwo. Social distancing, bagezaako okulaba nti beewala abantu abangi okukunganira mu kifo kyekimu. Ng'oggyeeko ekyo ekyokuba nti ebirabo by'omwenge biwereddwa, n'ebintu amasinzizo, emizigiti najjo baweze okukungaanya abantu. Bino bwe bagamba, tugenda kungaana abasiraamu balina 5 prayers ze basaba, balina jjuma ebeerawo ku Friday, balina n'endala ezibeerawo in the course of the day. Prayers muzimanyi baganda bafa abasiraamu, gavumenti egambye nedda. Kino buli omu ajja kusaalira ewuwe, ajja kusabira ewuwe. Abalina TV, pastor ajja kubeera ku TV, musabe naye ne nga buli omu asinziira uwe. Akino bakikoze mu mbeera gye bayise social distancing. Tukuba president yagambye nti tayagala bantu bakungaane ate wabeewo abasiga obulwadde ate badde mu kwejjusa, kubanga mu mbeera eno ey'okwekengera you never know obulwadde buyinza kuvaawa. Embeera endala ezzeewo ye y'emikolo oba ziyite embaga, weddings.
President ayisize ekiragiro n'agamba nti zino bagenda kukkiriza abantu bataano for 30 days nga bwe beetegereza embeera era bw'oba muganda wange olinayo omukolo tegugenda kusukkako bantu bataano 5 people kitegeeza nti kugenda kubeerako omugole omusajja omugole omukazi taata ne maama ndowooza n'omukaaga ab'omukyala omukolo nga guweddeyo so which means ba relative si bonna tebajja kubeera ku mikolo gino social distancing kwewala bulwadde buno bwa coronavirus ekiragiro ekirala President Museveni kyayisiza kyekyokuba nti ennyimbe oba okuziika kugenda kukkirizibwako baluganda bokka only relatives bwebajja okubanga babeera mu nteekateeka z'okuziika abantu abanaafa mu nnaku zina asatu paka nga ministry bwe yeetegereza ebinaagenda mu maaso after these 30 days bajja kuba baddamu okutubuulira tugenda kukola tutya kiki ekiddako President Museveni era avuddeyo n'ayogera ku nsonga ku mbeera y'ebyentambula the transport system n'alabula abantu to only travel when it is necessary akugambye nti tambula nga kyetaagisiza ne bwe kiba tekyetaagisa sigale ewakaawo beera mu makaago beera ewugo naddala bano abakozesa public transport agambye bannayuganda abeewala okutambula n'agamba nti naye wanaabeerawo ekifo kyonna ekizuulibwamu obulwadde buno okutambula mu kitundu ekyo bajja kukuwera bagambe nti kakati temutambula musooke mulinde eka ababeera emakindye abeerubaga tewali public means wabula balina entambula yaabwe gyewandiise personal means bandibaako n'obuweerero olina piki yo olina mmotoka yo awo gweoyinza okubaako nokugamba n'akalembereza ak'okutambula tambula newankubadde era wayinza okubeerawo restrictions osanga bajja kuteekawo ogenda wa ogenda kukola ki mu mbeera eyo ey'okukugira abantu okukuŋŋaana mu mbeera eno yennyini bagambye nti bannayuganda abakomawo from abroad baddembe okukomawo e Uganda wabula nga bano bajja kusooka babateeke mu gye bayita kalantiini eyo gy'obeeramu ennaku 14 nga bakwekebejja bakukebera balaba oba olina obulwadde bwa coronavirus oba tobulina so wano president wagambide nti abasobola bagira basigalayo gye bali paka ng'embeera bw'etereera wabula abo abalabanga tebasobola kulindamu nga bagala kukomawo ewaabwe wano e Uganda baddembe okudda wabula beetegekere okubeera mu kalantiini eno n'alabula n'okulabula bannayuganda bonna abeetegeka okutambula okugenda mu zino ensi ezirimu coronavirus n'abagamba tebajja bakkiriza kufuluma ggwanga singa ogamba nti ogenda China ogenda Italy ensi zonna ezimenyeddwako ezirimu obulwadde buno tebajja kukkiriza munnayuganda yenna kufuluma ggwanga nga gy'alaga alaba ETV Uganda ebintu bingi ebibaddewo mu transport system mwennyini abagambye nti public transport bano abalina baasi abalina taxi abantu bajja kusigala nga batambula ne waliwo ebiragiro ebigenda okuba nga bigobererwa gyewandiise health precautions ng'okunaaba abantu okunaaza abantu mu ngalo okubawa hand sanitizers babeerenga kugamba balina ebiragiro bibagenda okufulumya Ministry of Health bwe mugenda mu basi paaka takisi paaka n'ebifo ebirala abantu babeerenga bagoberera ebiragiro ebyo basobole okuba nti beetangira obulwadde buno ebintu bingi President Museveni byayogeddeko naye nga birina engeri gye bijja okukosaamu omuntu wa bulijjo mu ngeri emu oba endala amasomero gaggaddewo what next for the teacher waliwo abasomesa abafuna akasente buli lwagenze ku ssomero bewandiise ba part time teachers abasomesa mu secondary abamu tebabeera ku masomero buli lunaku waliyo ba service providers
abawa amasomero mmere, abawa amasomero enku, abawa amasomero abakozi b'okusomero abakola guno na guli, nga bo babadde bafuna bambi mu mbeera nti azze, waliwo aba transporting abaana amasomero mu kibuga agasinga galina ze wandiise transport means nti abaana babatika mu costa, mu basi, mu vani, abaana mwe batambulira. Those people are going to be jobless. Kakata abantu banabeera nga tebafuna musaala, kiki bagenda ogamba balandiroodi baabwe? Which means these guys are going to be rendered jobless. Ogenda kulaba nti tebakyayingiza ninga obulamu bukyagenda mu maaso. What does this mean on the economy of the Republic of Uganda? Ebintu bingi bigenda kukyankalana. Very, very, very many people bagenda firwa emirimu gyabwe. Kubanga insurgency eno erangiriddwa ennaku asatu. We don't know what will happen after 30 days. Tetumanyi kiki naabeerawo. Oba embeera eneeyongera okutereera, oba embeera eneeyongera okulongooka, okwonooneka. We just don't know. Ne mu kaseera kano nkusaba muganda wange nze naawe atwekwase Mukama Katonda. Tugoberere ekyo kyonna abakugu kye banaatugamba. N'abalala abalina obumanyirivu baba n'abatuwadde information eyinza okutuyamba okulaba nti tuva mu mbeera eno eriwo kati. Ekirala Pulezidenti Museveni kyayogeddeko y'embeera ey'abantu abakolera mu mirimu emirala egikuŋŋaanya abantu. Gamba nga abakola mu wooteeri, abakola mu faamu kubanga mwe muva emmere bannayuganda gye balya. N'agamba gino emirimu gijja sigala nga gigenda mu maaso. Naye nagyo gigenda kuweebwa health remedies, like health precautions. Nti bw'okeera ku wooteeri, sanitize your hands, kola kino na kino. Kugamba bagenda kubanga bateekawo ebiragiro ebirina okugobererwa. Olina okukola kino ne kino ne kino ne kino. Naye nsaba okubuuza ggwe munnayuganda, bangi babulwa ne sabbuuni anaaba, ayoza engoye, banajjawa ssente ezigula ze wandiise hand sanitizers, because this is something which is a little bit more expensive. Oyinza okukiriziganya nange nti bannayuganda abasinga tebabiwulirangako, tebabirabangako. Abamu tebakozesa mpozi no ezi nose masks and so on and so forth. So ogenda kwesanga nti tuli mu katuubagiro ak'ebyenfuna. E China yaggalawo, Europe yaggaddewo ensi ezisinga, US yaggaddewo amasomero. But the lucky thing of it all, nti Uganda, it hasn't registered any case of coronavirus. Tetumanyi oba kituufu, oba government etulimba bulimbi. Naye information eri confirmed batugamba. Tebana registering your case name. So Muganda wange yonna gy'osinzidde, weetegese otya? Tulina ebintu bibiri bye tugenda okufacinga. One is the food security. Ndowooza nti omuntu yenna alinamu kasente yandibadde atereka ku mmere, agula ku mmere, kuba ennaku zina asatu zigenda kuba tezigenda kuba nyangu nnyo. It's gonna be very, very hard. Mu nnaku zina asatu tusuubire prices y'emmere okwambuka. Uganda mugimanyi, omuzungu kyayita inflation. Buli kimu kigenda kulinnya, ogenda kuba tokola. Abamu mujja kuba nga mukola naye ng'ate abantu b'okolagana nabo bo tebakola. Ogenda kikola otya? Olina edduuka ly'emmere mu Kisenyi, otunda kawunga bijanjaalo, obadde osupplyinga amasomero ag'enjawulo gaggaddewo. Ogenda kusigala ng'oguddewo edduuka ng'otunda oguzaani? I believe some people are going to go back to the village. Business e Kampala zigenda kusikattiramu. Business olumu ezimu zaagwa dda. Abantu tekugamba abantu tebakyazigendamu olw'okutya. Ne tusaasirako baganda bafe abadde n'ebivvulu. Kentandi Feroso baakisazizzaamu. Alex Muhanje ekyabadde alina okukola nakyo kivuddewo. Now the biggest trouble asinze okufiirwa ye Luba Events ne Eddie Kenzo. They have a show scheduled for next week on Saturday, Eddie Kenzo Festival. Tetumanyi kiddako.
So baganda wange nsaba atulabe embeera bwetambula, nsaba tubere bagumu, nsaba tusabire gwanga, nsaba tusabire ensi, nsaba tubere begendereza tulabe embeera ebintu bino gye bitambulamu. Mbagala nyo baganda bange, Word XP is my name. Ngenda kubanga mbawa updates ezisinga kawo. Tulabenga tuwanyisa embeere eno, tulabe nti buli omu afuna information. I will be updating you every now and then on any important update. Embeera yonna esobola okuyamba, tujja kubanga tujikuwa wano ku mukutu. Mbagala nyo baganda bange, Word XP is my name. Aaron Bobo on camera. Thank you so much.